akawala nga kakuvumye ekiro kyonna kyonna ne kakunywerako red wine n'omunaanaasi ngamba tanko Kibedi akoze eki kawala akusimanyi kyekeefudde ye banna omuntu agenda ne yeebuuza kiki ekyamulumye nnyo kyekyalumye nnyo Jojo omuntu omuntu aba yeebuuza yeebuuza Jojo ddala kiki ekyamulumye obusungu nga bungi wandibanga waliwo ekitagatta awo waliwo ekitagatta omuwala n'ayomba n'ayogeza biki yakasinze n'okukasinga iba nkukolimidde Jojo kyokka nno banna mbwe akolimidde maama kaliro Mama kaliro nkukolimidde toliddamu kufuna sente ate olumala ne keekuba jje bannange njagaliza abannayuganda ate nga bwe wakolimira ntekeko n'amayonezi bangamba gawomesa gonje gageza omanyi abantu abamugenda ne munsobera wano ne mwefula abantu abalungi waliwo yavuma munne nze sikyawako ati wakisa waliwo oli avuma munne nti wano wewafiirwa munnange teri bakuziikirako wadde Boston teyakuziikirako nanya nze ngena nembira baneŋŋamba teka ka mayonezi akagunino kannemye okuyeza ekineeriire maama bantu baŋŋamba Richie tayagala kunywanywa bunyiwala kikanneeriire malenve ku mulimu tuseewe kkooti somulene kana akalala abavandimwe banjigiriza okulya amayonezi waliwo yavuma munne n'amulangira nga munne afiiriddwa neerabira nti buli omu afiirwa nti nedda omulamu wafiirwa teri yakuziikirako bosi wange nno tampulira nga mpogganyano naye ndi mu break time yange naye talina kyongamba oli nadda Kibedi Kibedi bakuvumye kati Kibedi bavumye waki wandibanga waliwo ekitagattaawo eitha nga sente bazirya babiri ne looya waliwo ekitagatta naye maama ba investigator mutandika okuinvestinga guno omusanga tetwagala sympathy tetwagala favor ndaba waliwo ekitagatta mu musango guno abantu nga banyimvu kati Kibedi wavumye waki obubi mbu Kibedi musajja mubi mbu era tanyumira mu kamera musajja wattu nga yeebakedde nodda ku Kibedi n'ovuma nti Kibedi tanyumira mu kamera mbu musajja mubi waliwo ekitagatta ku busungu Jojo bwajjeyo njagala ba investigator nga bw'okunoonyereza tutule mu musango guno wandibanga waliwo kumanga out of the blue omuntu n'atandika n'okukasinga banne mpera likaneri abantu baŋŋamba maama ekitabira n'apetaija nyeri akanonye ne green peas njagala ba investigator ba prosecutor kwange emisango gibangawo njagala ba prosecutor ba investigator mulete omusango guno tugenda ogu presentinga bwe tuti nga guwera n'abalabi abatuula mu kooti ebifo bigenda kuba bibala abamu bigenda kuba babweru wa kooti n'atusonyiwa Jojo yatuse n'okukolima vidiyo nange nagirabyo nkukolimidde maama kaliro nkukolimidde neŋŋamba
Nalangira mama kaliro kunya champagne. Kali mama kaliro aranya champagne we. Nali mu masanyu. Be kukwatira ko wa. Na. Bantu kunonoza. Je goli muganda wa Katonda. A predicting the future zabanno. Jojo oli muganda wa Katonda. Nje bubulogologo bwa menze nje nabuvako nje nava ku bulogologo bwa abantu naloka ku bulya myange oja kusirana oja kola chi by kasi yo sente zuzo komye ko funa ii obusungu ngogo sikachi sikachi na na waliwe bintu byo no tunulira kamande kamanda kali nalikali dempola mpola sina gagenda kuvubika teriango ba Koti ya bantu. Uchegeta. Koti ya bantu. Waliwe shitagata. Urachi loya bamu wali rezanyo. Loya ya ndiba. Loya urachi bamu wali rezanyo. Urachi loya ya jeyo postisi ya tadeo. Rachi loya ya jeyo posti. Njaba data deyo. Rachi loya ya jeyo posti. Rachi loya ba mwoli reza nyo. Ya rachi. Baba bamba liriza baga na mgende wa loya ba yambi. Tuno tulamukoti. Kwe kanyezi ni nsonga. Tusa kuma msa jachi bedi no mvuma. No mvuma koto. Mami msajja watu Kibedi ya dee basi. Ngatabi manjina ko. Mwela mwela kole di wainu. Mwela nasinga Kibedi ba kufumye. Mwela ngalinga tabi la nakomu kwa anogo. Na kufuma. Sima nyinti inti kweto ina na uinza buo kela. Nenzi jukira nengambono. Siye mwela ya janga kupeji ya Kibedi. Bana ngenseno. Neri de mama nseko mubidi. Andene kumkoto. Mve malimve kumalimu. Siga zaye sawa. Edero kote itandika sawe. Siga zaye ujesti sawa. Satu mve wano kumalimu. Kote lele itandika sawe. Mu Uganda zigena kuba meka. Uganda zigena kuba sawa satu. Kote tewali kujidwi. Salero fly deo. Obeta andika kumi nabili. Koti yara. Uluvana kumudimu. Nyanyinda. Kibedi situge na tepuli samba. Tetukule tengu okoye. Koti ino kutandika muna inga bantu siku bako ya bine bidobe. Tukula la yuveze chilo. Nebuzi za nengamba. Uluhachi jojo ya yukide watu. Ti mama kaliro nkukasi nze. Yali ayo avumyeko omufu. Kupeji ya Kibedi yenyini avumako omufu. Katinzo omuntu nga tacha omuntu si Katonda. Nje soka sikiriza mudogo. Nga wato nina so mwanda. Namso nyo kusuwa mkulaba nangi mele woma nyo. I'm on my lunch break. Ne pour qu'à lunch break et quand on voit qu'on est avec un nom qu'on va y avoir des aïnos pour chahier. Comment m'en parler? Au son gogo, non? Over what? Atebu no musango sagara mwere mu. Jate no mpando uza angite tuna gena mkote. Mwela nabanga inobu sungu webo tiyo? Really? E na ayogedechi no ayogedechi. Sia. Okakana avumi demu Kibedi.
Mchibedi ba kufumie mbori msajwa mbori msima ni mbote nyumi la mkamera. Iyo mwalo yo. Nakula kwa Mchibedi. Nukoze live ya liye nunje nyo. Nukila biya liya afumie. Hello? Yes. It's Alessandro. Can you come downstairs because there is a loss? Oh, I'm having lunch. Just give me like maybe 15 minutes, yeah? Yeah, but it's here now. Then you give it back in after. Okay, I'm asking, what does he want? Okay, then I'm coming. So is that the reception? Yeah, I will tell you. Need to go to Anos to you will them. Where? Okay. Where? You go at the breakfast. You go. Oh, okay. Outside. Okay, thank you so much. Okay. Bye. I don't know. Ah, come on, you could lunch break it. Ati pa no parang kubila. Masde pa ngoba komarim. Nwe mmalala, mwane, mwane ya njia, mwane nkomeo. Ankomeo. Ankomeo.